Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo ki UNEB kitegeezezza nga buli muyizi owa siniya eyookusatu alina okwewandiisa n'ekitongole ki NIRA okusobola okufuna NIN nnamba kwe banaasinziira okulondoola ebyensoma bye, ng'eno y'emu ku nnambika y'ensoma empya minisitule y'ebyenjigiriza gye yalangirira n'ekigendererwa eky'okutereeza ebyensoma by'eggwanga. Ngeri abayizi gye bateeka okwewandiisaamu nga bateekateeka amasomero gateekateeka okuweereza obubonero abasomesa bwe babeera bafunye nga bagezesa abayizi nga babadde babasomesa eri mu UNEB. Enkola eno egenda kutandika omwaka guno mu lusoma olusooka olwa 2023. Nga basinziira ku ssengejjero ly'amawulire erya Media Center, Rose Nabukenya Mukasa okuva ku UNEB agamba enkola y'amasomero okuweereza obubonero bw'abayizi ku UNEB yakutandika n'abayizi aba siniya eyookusatu omwaka guno, kyokka abo bokka abalina NIN nnamba nga kwe bajja okuyita okugatta obubonero bw'abayizi n'okumanya mwe banaaba bayitidde. Obubonero bw'abayizi obubeera bugezeseddwa abasomesa kuyina okukolebwa abayizi kati abagenda mu siniya eyokusatu. Kino kitegeeza nti n'abali wansi n'abagenda okuddirira siniya 1, siniya 2 n'abaneeyungako okuva eno wansi bateekwa okuba nga bayina akanamba akabaawula ku baana, ku buli muntu alina akanamba, buli muyizi alina akanamba akamwawula ku muyizi omulala. Ono era ategeezezza nti amasomero aganaaba tegeewandiisizza tegajja kusobola kusindika bubonero bw'abayizi, olwo UNEB ejja kuba tesobola kulondoola nga kino kyaliviirako okukosa abayizi obutatuula bibuuzo bya kamalirizo. Ndiisa ku nkola eya continuous assessment oba ey'okuba nga abasomesa basobola okuwaayo obubonero bw'abayizi mu ebyo babeera babasomesezza ne bababuuzaamu. Essomero liteekwa okuba nga lirina ennamba ya minisitule y'ebyenjigiriza gye bayita Education Information Management System. Bwe batyo basabye abayizi naddala aba siniya eyookusatu okutandika okwewandiisa mu luwummula luno okusobola okwewala okutaataaganyizibwa mu bubonero. Omuyizi ajja kuba tasobola kufuna grade gye yeetaaga singa anaaba nga talina bubonero bwa continuous assessment oba obubonero buno obuteekeddwa abasomesa nga bagenda bagezesa abayizi mu ebyo bye babasomesezza. Rose Kisembo okuva mu NIRA akakasizza enteekateeka eno ey'okuwandiisa abayizi n'agamba nti enteekateeka eno ya bwereere. Tugenda kubeera ku Boma Ground ate tugenda kuteeka essira ku baana ab'amasomero, especially aba senior school abatali mu S4. Olw'okuba enteekateeka eno etandika n'abayizi ba siniya eyookusatu, Kisembo akakasizza nti terina w'egenda kukoseza bayizi abayingidde siniya eyookuna abagenda okutuula ebigezo byabwe eby'omwaka guno. Kyokka bawadde abazadde amagezi okulaba nga bawandiisa abaana baabwe n'abo abakyali mu bibiina ebya wansi okufuna NIN nnamba olw'ensonga nti egenda kutandika okukozesebwa ng'ekiggulaluggi buli wamu. Funa photocopy y'endagamuntu y'omuzadde wo ojje mu ofiisi ya NIRA ekuli okumpi weewandiise. Ffe twewaddeyo nti kuno omulundi guno tugenda kufokasinga ku baana ab'amasomero. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze. Mawulire Gambuuze g'olaba oli ku BBS Terefayina. Abasiraamu abatuula ku lukiiko lwa